siriera bidanti nali ntandika bwentu okubala gennyiriri ezitali mu Bible. Abantu zeba jem nezeba kutudeko. Omusajja yali Archbishop wa Church of Uganda Ntagali. Nalyoka ntagalirako. Nakati atambula nga talina kitiibwa mu ggwanga ng'ekyamuviirako ekyo kutulumba nababuuza banna. Bwe mwabaddeyo mu Church of Uganda mwalabyeko Bayibuli zammwe nga zibuze nti nzokyeza. Muyinayo abantu mu famire nga e Bayibuli zaabwe zaabuze. Akati yayina ebizibu ebimumala naye n'atagalira kuffe. Tosobola tulumba Mukama n'akuleka. Ekyo tebakulima nti waliwo agenda okusabira wabeerewo emirembe gy'ofuna eyo okuggyako ng'olokose bulokosi. Gyali myezi mwezi ne baga nti yatagalira mu magulu g'omukazi. Nakati taddanga ngulu. Church of Uganda n'amadiini gonna balina ekisa. Bamanyi okubika ekibi ne bwabakuba emiga ekibi tebakigyayo. Naye baddira gwe bayita Archbishop ne bamukasukira ensi ne baga wuuyo omwenzi wammwe wuuyo wuuyo omwenzi wammwe. Nakati yasigaza byambalo. Waliwo ekkanisa etamanyiirwa naye ng'omuntu bw'abulwa ebibye adda ku yaffe. Weegendereze byonna bye njogera ziba facts. Era wano wenayogerera ng'atugolokokeddeko ne muga nti wandifunye gy'otagalira kubanga ffe kino kye twogerako kya bulamu ande we are mandated. Revelation chapter 22 verses 18 to 19, nobody is allowed to remove the word of God. Ate guno omulembe gwaffe tetwasoma nnyo naye nsobola okukwatira Bible ne gano kino tekiriimu saaliwo nga bakisaamu naye nsomyeko waakiri neefumbako nenwana nensoma Bible eno. Atoba kiki ekyamunaawula? Baamunaaba. Tebakulima nti baleverani ne bakabona abalaleyo babishop mu Church of Uganda tebalina bibi. Balina ebibi. Eyatuvuma yekago baakasukira ensi. Nabo tebamanyi kyabawendula. Kyemanyi ndoza ne baakibishop beewunya ne bagamba naye. Nga tusirikidde bingi ono twamukasuse tuyate nga tebalina baba mujjayo. Manditulese. Kubanga ffe tetwabisaanira. Bantu abaweereza sirwa kusaanira. Ffe bantu abaweereza sirwa bisaanyizo. Ffe tetulina masomero goonoonya. Bw'obuuza amasomero nga tugamba buuza Yesu. Naye ate tutegeera nnyo